bwe yalalangira omuggalo gwa COVID-19 ogwasooka omwaka oguwedde, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yategeeza abantu ng'obubonero omuli okwasimula nga kw'ogasa ne ssennyiga tawuna bwe buli obubonero obw'enkukunalo obw'oyinza okulabirako nti ssennyiga lumiimamawuggwe oba kolona akukutte. Kino kyakkaatirizibwa abasawo abakugu nga bakakasa nti ssennyiga n'ebifuba biviirako amawuggwe okunafuwa, ekyanguyiza ssennyiga ono okujooga abamulwadde. Kino kye kiwaliriza abasawo okuva mu malwaliro ag'obwannannyini nga kugasa ne kampuni enkozi y'eddagala ery'obutonde eya Yeco Organic Management Limited okutandika kaweefube okugabanga eddagala erijjanjaba ekifuba nga kugasa ne ssennyiga mu bifo eby'ensigotta ku bwereere. Kubanga tuli mu kunoonya slum areas era twatunuulidde abantu b'omu kibe wansi Kaleerwe ne tugamba tugenda tandika nabo. Ffenna tuveeyo ng'abasawo gye tuli, tewali ngeri yonna lwaki twekweka, tujje tukolere wamu tulabe nga ekifuba ne ssennyiga kiva mu bannayuganda. Eddagala lino bayitadde amatundiro g'eddagala ag'enjawulo agali mu bifo bino nga munnabatono balina okujja balifunire ku bwereere. Osobola okufuna eddagala lino ku Peak Medical Center era tojja ddifuna just nti ojja n'olikima naye tusooka kukeberako ne tulaba. Osobola okujja n'olikima si lya ssente lya bwereere. Akuliddemu kaweefube era nga yakulira Yeco Organic Management Limited Jamal Yeco agambye nti bakizudde ng'endwadde y'ekifuba ko ne ssennyiga efuuse ya lukonvuba mu bifo nga bino omuli abantu abateesobola kyokka nga teri banafuya amawuggwe. Singa tujjanjaba ebifuba ne ssennyiga ntubijja mu community zaffe tujja sobola controllinga zabayita drops ezo zitambulira mu mpewo eziva munda eziba zikoloddwa. Waliwo embeera ebeeramu ekwatagana n'amawuggwe ereeta ebifuba, okussa obubi n'ebisenyiga. Eno siraapu ya Yeco ejja kukola bulungi nnyo. Kyokka bagaana abantu basakinoomuko ne gavumenti ebakwatizeko mu kulwanyisa ekifuba mu bannayuganda abateesobola naddala mu kaseera kano aka ssennyiga afuuse omukambwe. Twetaaga ddoozi eziwera akakadde akalama n'okusoba n'okusingawo ku bannayuganda bangi abali mu mbeera ey'obuyinike, mu mbeera ey'obulwadde. Tukusaba ggwe jangu otwegatteko otusindiikirize tulabe nti omulano tugutambuza. Saba musapootinga abantu baffe bano bongere ku ddagala lyaffe lino muteekemu amaanyi era feedback tujja gibawa enkola gye liyambyemu abantu baffe. Abakulembeze ku n'abatuuze abaweereddwa eddagala lino basiimye enteekateeka eno. Era nsaba abazirakisa ebitongole byonna byonna ebyanakyewa ebirabye omulanga guno bisobole okuddukirira kimwanyi aziwera zikatanga. Mwebale kwasizaako abantu ba kitundu kyaffe, twebaza ddoozi ezituweereddwa era tubakakasa tugenda kuzigabira abantu awatalimu kusosola tulwanyise obulwadde bw'ebifuba ne ssennyiga. Gye buvuddeko ab'ekitongole ki National Drug Authority bategeeza nga batera mutawaana ba Yeco okugaba ddagala mu batuuze kabuna banyonnyola enkozesa yaalyo. Ffe tulina buzibu kasita eddagala lye bagenda okuweereza abantu registered ne National Drug Authority. Ekyokubiri kulaba nti bakolegana n'abasawo abakugu nti baweereza eddagala abantu nga bamanyi bwe bagenda olikozesa. Eddagala lino ligabiddwa mu bitundu nga Kaleerwe,